Uterevu okola nno kyamwenda okubeera nga okyekumidde ku Delta TV kirungi ate era n'enkwebaza okubanga okoze decision entuufu okusalawo okutuufu ennyo okubeera nga ogoberera ensonga fenga omulamwa gwaffe the media industry oba the fourth estate kukeepinga nga oli informed tetwaga obeere uninformed kubeera nga ebintu obitaputa mu ngeri ndala obiwulira mu ŋŋambo mu program esobi tukwetera ensonga zennyini ezigenda maaso mu ggwanga ezesimba nawe kenyini munauganda nozikubaganyako ebirowoozo ate n'okitegeerera ddala nkyalina omuloodi wa Kampala Salongo eryasukwago nga tukyattanya ku nsonga eziruma ekibuga Kampala oba ezigenda maaso mu kibuga Kampala kyenjagaire ddala nti nammwe mumanye amazima wegaaya ate naba tujja kuba tubafuna abakulembeze ab'enjawulo siri nti ndi dictator kubeera nti ndi wa muloodi yekka njagala bala tubawe omwagane kubeera balanced omuloodi ebisinga abyogere ne mu kitundu kyo njagala tutunuulire ekya rule of law omuloodi tuzze tumulaba nga mu kisanja ekyasooka nga emphasizinga nnyo okubeera enkola ey'amateeka ng'ebeera mu kibuga Kampala bwebanga enforcement weeri ebeerewo mu mateeka abasuuzi oli waba nga akoze obuzibu aveewo naye nga kirina kyo mu mateeka singa bino bitugamba mu kitundu ekimwedde ekiri kye tubaddemu enforcement okubeera nga tewali tteeka azipannaawo ligifuga ekituufu kiri nti ekibuga Kampala n'eggwanga lyattu Uganda liragawo omuloodi obadde okyawa ku social nga tunagenda ku rule of law strategies zolina okulaba nga abatendoose nga rule of law nga mu kibuga kitereera solutions your final solutions okulaba nga bino byonna ebiriwo ebuzibu obuli mu kibuga Kampala obadde okyatwa solutions nyinza okubizingazingako nga mbagamba nti bano bajja kwetoloola bakole bye baagala naye era bajja kukomawo nga bazze ku kyetuliko kubanga obuuza rule of law n'ogikomyawa ng'erabika egaanye kijjukizaamu ne nga nti ndowooza ne bannaddiini bwe babagamba nti munaamalako ne sitaani nga buli lwa sande buli lwakutaano mugenda mugamba bannange naye sitaani yeeyongera sitaani tavaawo sitaani obutavaawo tekijjaawo bannaddiini kola mulimu gwabwe n'okujjukizanga abantu abalya mmere abantu ba Katonda nti ebyo byonna byemukola bya butaliimu ekkubo lirimu lyerino nange owa rule of law nja kugendanga mu maaso okubajjukiza nti ebyo byonna mubikole n'ab'obuyinza ababasooka bafaraawo babirina naye ekkuba ettuufu lyerino togenda kuwa kubajjukiza sijja kuwa kubajjukiza kubanga wenviira nange ku kkubo lino awo nange mbanvudde mu kulamba in fact nga kyenagambye nti n'emyaka gye namala mu ssomero nga nsoma amateeka ne 20 ge mmaze nga practicing amateeka gaba gansaze mba namala budde ekisembayo ku nsonga eyo nti ensi zigezezaako systems nyingi naye webatuukira okukkiriza nti rule of law is the way to go nga bakkiriza nti byonna tubigezezaako naye ensi okubeera mu order okubeera mu order wateekeddwa okubeerawo rule of law era muzungu agamba the antithesis of rule of law is anarchy watali rule of law embeera eba yabuvuyo kakati sijja kubawerekera mu kuba ery'obuvuyo era kyekituwangaza ate kankubuulire muganda wange wamala tomanyi bwe ntambula nga ndi proud tomanyi bwe ntambula nga ndi mugumu nga kulemera ku rule of law kubanga ne banoonya okunkwata ku nkoona n'okutega bino n'okunwanyisa bagenda okwetegereza nga buli sayidi yonna gye banoonyezaamu tebalina bwe bakwata offside ndi ku sayidi ya tteeka kivulaba banoonya bangizaako banziza wano banoonya wali waapi tebalina bwe bajja kunfunira tebalina kati baagala okola ebyekivandulo ate bibawe nekyokuyiga olaba n'abaabwe abakoze ebyekivandulo nga bakitatta saali boogedde wano nebamaliriza nga babasibye so sigenda kuva ku lulo omuloodi tugende ku nsonga endala era ebaddewo eya kabuyonjo mu kibuga Kampala okusinga eddala ez'ebizimbe bannyini arcades bavudde ne bagamba nti
kikafu okubeera nga bajjawo ebisale bye badde basooza ku bantu nusu bibiri abamu basooza nusu bisatu. Omukulembeze w'eggwanga recent bwe yajjako wano mu Kampala waliwo twawulira nti waliwo okusinza ku claims yafuna nti waliwo abakomplaininga baga nti they are overcharged ebisale binene biyitirivu nnyo na sisuubira nti yali directive namukootinga bulungi naga wabeewo enkwatagana ennungi ku kya Kabuyonjo zino recent in case nevayo neyisa directive nti Kabuyonjo zinakubeera nga zabwereere. Simanyi omulodi kino kirekawa ekibuga Kampala ebyobulamu okyogerako ky'omulodi. Of course ekintu ky'okubeera ne Kabuyonjo kya bugunjufu. Ndowooza mu kyasa kino tetwalizeeyo ku nkola eri naddala mu capital city. Mubakakira abantu okubeera ne Kabuyonjo. Era ndaba tulina campaign ezigenda mu maaso ez'okuyigiriza abantu okunaaba mu ngalo. Gamba ebintu ebimu bikulubuusa nti civilization kwe tuli ddala kwe tusaanidde okubeera ku level ya civilization ey'obwebugunjufu. Tuddeyo eri ku bajjajjaffe ab'edda ab'oku mulembe gw'Abamatayo Mugwanya bakubanga emiggo era bajja n'ekigambo nti akamugwanya olw'okubanga yakubanga abantu emiggo okusima Kabuyonjo ne bavaamu ne bagaa nti tuwaye katugende mu Kamugwanya olwagenda mu Kabuyonjo. Kati yenkola nkyamu muvayo tekakati era tuli ku directives mu zaakediza Kabuyonjo zino ne zino zabwereere. Ndowooza ekyo yes ku lwakyo kirungi naye ffe ng'ekitongole twali badde twakola dde enteekateeka era zeziŋŋamba bannange nti ekyo tuwetaaga na kuyishu nga directive ekyo kibeera mu tteeka ye rule of law ng'olina mechanism system ennuŋŋamu nti ow'ekizimbe ekizimbe kyo kyaprovinga okukolerako business bino bye biteekeddwa okukolerwako conditions ezibeera mu license. Wano olina okuba ne parking mu kizimbe kate parking etetaataganya streets ebidduka ku streets naki oteekeddwa okubeerako ne Kabuyonjo ng'ate zabwereere eri abasuubuzi bonna n'abanajjako okukolerako emirimu n'abaguzi abajja ku kizimbe ekyo bonna nga babwereere. Oteekeddwa okuba ne system eraba nti amasannyalaze gatambuzibwa bulungi n'ebirala. Oteekeddwa okuba ne system bwekiti ne bwekiti ne conditions ne zibeerako era nga license eraga ati singa onoomenya ekimu ku eno condition nga tugirivokinga. Nejjukira nti ate awo boggala ne bano boyitaasa okubeerako Kabuyonjo nabo business oba ozigadde. Kakati ebyo tebiriiyo mu tteeka kirungi naye bwakuba nti bano boogera ebintu kucacyayisa abantu ate ffe bagamba abagala ebintu bikole mitendera ffe bebagamba nti tukyamuukiriza abantu. Bw'oba tokitadde mu tteeka oba okyamuukiriza kuba abo abasajja abo abazimbye ebizimba bahamu amazeewo paaka yadde nga talina na mutima gwa muntu n'asenda abantu n'abajjawo. Abo abasajja ba Drake Lubega abongeza renting enkya n'eggulu. Abo abasajja bonna abazimbye abo basebalamu ba Bosco Monge baani abo bonna abo baagala ensimbi ba Ntaganda nga bw'okiwulira babeera batulugunya abasuubuzi bakola kino bakola kiri. Kakati amateeka ge tuteekeddwa bateekako nga mawandiike naye naagaliwo amawandiike gatulemye okutuukiriza. Nja kuwa ekyokulabirako waliwo Rent Restriction Act oba etteeka erigamba nti nga gavumenti tejja kkiriza bannyini bizimbe kola nteekateeka erinnyisa eduumuula muwendo gwa rent ne gunyigiriza abantu naye era babikola. Kakati saali yagadde bantu bakyamuukiriza naye tukole system ennuŋŋamu era nze nga Lord Mayor njagala tukole ekyo kituukirizibwa. Ekyokubiri kyekyokulaba nga Kabuyonjo zisimibwa zizimbibwa mu public convenience ziteekeddwa okubeera mu ggwanga lyonna sina kibuga kyokka. Naye kwegamba kikwewuunyisa ekibuga public toilets tulina za lubatu bweziti nkugambye President Museveni yatusuubiza nti agenda kuzimba bisatu naye okuva olwo neemu tezimbibwanga naye ezo zonna zaalibaddewo nga zabwereere ku highways si ffenna tujja kusobola okutambula ne convoy ey'ekimotoka ekya Kabuyonjo kuba tiisi ye president mu convoy ye yalinamu ekya Kabuyonjo. Naye imagine
ekintu ekyobuswavu bwana wamala baasi namba erimu abantu abawera 8 egenda Kigali ng'eri ku luguudo lw'e Masaka emiriramu ndowooza emirundi 3 bwetuuka awo nga ku highway Masaka oba Lukaya oba Luddawa netuuka mu Neekongolero ne parkinga n'olaba abantu bonna bwe beesoleka mu nsiko okukola byesaagala kwogera kyabulabe mu kyasa kino nga motorways highways teziriko public toilets zali badde okumpitirivu nnyo kiti busanga bugenda ku Lwejjinja mpozi wali omusajja ku Jjinja wali yazimba abantu era yeebuzabuzanga agenda ogula nayingira omwo abalina ensonyi abalala badde wali ku kkubo nayimirira n'akola eby'omugenzi abiriga ate enkola nkyamu eggwanga liteekeddwa okubeera ne system ennunga tulemena kufokasinga Kampala yekka ezimba places of public convenience naye nga ekibuga tugenda kiteekako amaanyi era ne mu bajeti eno tugenda kitunulira omatunule ku kintu ekyenjawulo ekyewunikiza abatuna ekinewunikiza mbeerawo ne neebuuza okubeera nga over 500 buildings w'ebizimbe mu Kampala kizze kibaawo nti bigenda kumenyebwa okuwaliwo okusika omugwa nti alindako ekibuuzo ekisinga ebizimbe bino bizimbibwa KCCA lidda license okubeera nti ebisinga tebirina license ebizimbe 1,500 bingi obuzibu liddawo okulaba kubeera bweba biri irigo nga twakitega biri irigo era kyeka kijja tukeera bimenyebwe wadde waliwo okubeera nga ganti bisooke bihokingibwe bikirindeko issue eyo muloodi osogikiralifayingako omuntu azimba ate ekizimbe nga talina license otandikidde waggulu viira ddala ku musingi oguliwo omuloodi nti KCCA ebeerawo etya nga terina na lukiiko luli mu mateeka lukwatagana kuyisa pulaani za bizimbe kubanga nga tonnabuuza nti ebizimbe bizimbibwa bitya nga tebirina pulaani naye n'olukiiko lwennyini olulina okubiyisa teruliwo mu mateeka olulina okuyisa pulaani mu mateeka teruliwo mu KCCA tulina etteeka lya Physical Planning Act ery'enkumi bbiri mu kkumi mu kawaayiro namba 9 10 kagamba buli district nga ne Kampala mweri oba city ejja kubeera n'olukiiko lwe bayita Physical Planning Committee nga lwe planning ebibuga naye wajja kubeerawo mu KCCA Act ne wabeerawo ne kye bayita Metropolitan Physical Planning Authority ng'eyo abakugu 5 be bakola ku issues za planning wakati wa wa Kampala ne Metropolitan area mukono wa Kiso n'Empigi kati Metropolitan Physical Planning Authority teteekebwangawo ne luli lwennyini olukiiko oluli mu Physical Planning Act oluteekeddwa okulembera town clerk teruteekebwangawo kuba bagamba nalukulemberanga ajja kuba town clerk kakati twababuuza mu Kampala bwe tuluteeka wani town clerk ffe tulowooza ne mbagamba nti mu lukiiko ne mbagamba nti nze gwe ndowooza nti equivalent wa town clerk yani executive director executive director nagamba ani gwe mussa ku level ya town nze siri town clerk kakati ne tubulwa town clerk anakyeyalinga olukiiko kubanga executive director yagana status ya town clerk kati olina town clerk akyeyalinga lukiiko olwo so kati ebyatwine gyabijja yamanyiyo era oledde na directing adda committee ya physical planning okutuula enoonyereze ku lukiiko olwo olukulembera atwine luliwo mu mateeka ki era alipoota bagenda gireeta tugenda bitunulamu kakati nga twine tanna compilinga list ya bizimbe tukyanoonyereza ku ye n'olukiiko lwe kakati gye mivuyo gy'olina mu physical planning tolina na structure plan ekyokubiri nti Metropolitan Physical Planning Authority yeyina okukola plan structure plan oba master plan osinzira okwapproving ebizimbe oba ontegeera eyo Metropolitan Physical Planning Authority eri mu kawaayiro namba 2122 ya KCCA Act eweebwa obuvunaanyizibwa okuyisa structure plan ye master plan yeyogera ku neighborhood planning yeraga nti mu area yeno neeno wajja kubeerawo ebizimbe bifaanana webiti si kugendera ku bwongo bwa mwami atwine yekka kugamba nti ebizimbe bino birabika birungi ebyo mbiyisizza kino ekizimbe kibuga si kya muntu omu kyalukwalu nti nze olutula ku pulaani nensanyusa nengamba eyo yoyise mu mateeka nedda wateekeddwa okubeerawo structure plan kati nayo teriiwo so kakati mwami atwine gye twamugamba nti nga tonnatandika naga nti bino ebizimbe 15,000
bimenya mateeka tebiri ku plan entuufu eya Kampala. Plan entuufu eya Kampala yeeriwa kituufu kati awo wetukyali era enkiiko ezijja mu maaso zigenda kutumbira mu kakiiko ka twine akafulumya east eyo faawo ne tubiyimiriza ne mugaa sooka obiyimiriza tumale okunoonyerezaako gwe okulembera mateeka okulembera otya akakiiko ako oli mu kugwa ekimala ekyokubiri structural plan weeri teriiwo kakati ebyo wabyasesinga otya nti bimenya mateeka kati ebyo stage wetukyali kyanagambye nti watandikidde waggulu fe tukyali eno wansi mukyali wansi omulodi tutunule ku ekisembe ku nsonga za kese kwanja tutulina ku byokwerinda byo ekyakese enkwatagana final tulaba omukyala Jennifer Musinga 15 agenda kuba ava mu office in case president akkiriza ebbaluwa y'okubeera nga resigning oba nga awummula enkwatagana minister lord mayor ne executive director emirundi mingi tuze tugiraba nga eringa etaliiwo bulungi nnyo mu mwaka guno nga guggwako tuyingira omwaka emyaka ebiri gisigaddeyo strategies kizolina omulodi okulaba nga enkwatagana ebeerawo okulaba nga bodi zonna nga bwe mukulembera Kampala mubeera nga enkwatagana eyo weeringa eri strengthen ekyo simanyi bwakukikola olw'ensonga nti omutima gw'abannaffe mulala nga tonnayogera ku abo abasatu abana abalondebwa yogera ku abaleeta wano buli lwajja mu kibuga wano nze gwasookerako okulumba era ng'agamba nti baakola nsobi bannakampala okulonda Lukwago beeyambika omugwa mu Bulago era mu kulonda kwa 2016 yagaa nti Jennifer twamusindika wano kutta mmese amuleetanga bwe twakutta mmese kakati amalize ebbanga then ng'agaa nti Lukwago twamuyiwamu amazzi bikufuluma bijjegere bye yasigaza nagaa nti mwabe Kampala mwehe mujja kubonaabona nnyo nga temunnava ku bantu nga Lukwago kale omuntu akyalina endowooza bwetyo era ye ng'agaa nti abalonze opposition oba abalonze abatali mu NRM tebajja kufuna akulaakulana kakati nkwatagane naye tunyigiriza abantu nkaluubirirwa okunoonya formula gye nnaakozesa okukwatagana n'omuntu afaanana bw'ati atakkiriza nti wateekeddwa okubeerawo enjawukana mu ndowooza naye system zino zibeerawo ne zitulambika butya bwe tulina okuweereza emirimu ande systems ezo ziri mu mateeka era ze nadowooza ze baligondedde nti oba Betty Kamya yayingira NRM nga mu UFA yavaayo oba Mwami Yoweri Museveni naye yalimu NRM ne banne balina okumanya nti ze sijja kuyingira NRM okuweereza Kampala ekyo kyabalimu okukkiriza bo balowooza nti omuntu yenna okuyimirira mu Kampala n'abaako emirimu gy'akola alina kusinza Mwami Yoweri Museveni ekyo sijja kukikola kakati mba sijja kukikola bw'aneekuba mu kifuba Mwami Yoweri Museveni naga nti yadde Lukwago tansinza yadde Lukwago siwa NRM naye ateekeddwa okukola emirimu gyamulondesa mu mateeka katute systems zitambule akole no problem tewajja kubabuza naye buli lwanakwata systems carrot and stick akute systems atuluguna amyomyola ngeno bwagamba kkiriza tukuwe kino kijja kubeera kizibu abambagamba nti kuba okusinziira ku ozobiwulira nga executive director agamba nti politics oba ebyobufuzi ate gwe political head ow'ekibuga Kampala agamba nti ndowooza nemisenyi nti ebintu ebisinga gwajjalemesa amazima ge galiwo omulodi ebisinga okulakulana kwa Kampala nti ebisinga gwa ateekawo omuzinzi amazima ge gali enimba w'amaanyi ekibanga kyekyo Mwami Museveni agamba Saabalwanyi era agambye alwanye entalo oba agamba mmeka okuviira ddala mu gy'ensanvu Lukwago mulemesa nti omwana azaaliddwa jjojjoozi netandika n'ebyobufuzi nga yatandika actually nembeera nga nsoma nga ya ali afuga nze ndowooza omuziziko ogulemesezza enkyukakyuka n'enkola yoyo alemedde kuyinza okumala ebbanga so tuleme kubikyusa buli mukulembeze abeerako generation yeno generation yaffe kati Mwami Museveni alemedde mu generation yaffe ate kati ffe baafuula omuziziko kugamba otya nti nemezezza enkulaakulana mu budde bwange ye yalina time mu budde bwe okubaako kyakola
n'alwana n'abanne n'akubakuba emmundu n'akola buli kimu kyonna kyeyakola n'alwana kira byeyakola yabikola byagaana kati alemedde mu tayimu yaffe wali obuzibu omuntu akasoma kukyakese omuntu yandidde Jennifer Musimbigere wandyagadde ng'omuloodi afaanana atyo for the development of the city ekyaniwadde ate siwa qualities oba okubeera nga anamuddira mu bigere success wandyagadde abeera atya president gwe yandi appointees kisookera ddala waliwo obuzibu nti abalonda alina ebiragiro byabawa genda otulugunye balukwago ye problem naye ate ne bebatuma babeeramu n'ebyabwe ebyobuntu bwe babatuma naye nayagala ayisirizeewo ebibye kivolaba nti Jennifer abadde ayagala nnyo okweraga nti ye kamala byonna era omukulu gwe yawa obuyinza era buli kimu yakikola teri mulala akola kati Betty Kamya naye bw'aba akola nkola yemu ajja kulaba nga era tewali kikyusa naye ne guba n'aleeta bw'anaamanya nti alinako waakoma tewajja kuba buzibu ng'amanyi nti etteeka alina oddigondera waliwo obukulembeze obulonde bulina okuyisa policies bo ne baziteeka mu nkola kati alina okuwa accountability banaleeta omuntu nga naye tayagala accountability ati tukiira kufaafaka kubanga nze omulimu ogwange wano gwakola policies nakukola kulondoola accountability emirimu egyo kikisinga obukulu polisi enteekateeka ezikulakulanya ekibuga gwe n'oziteeka mu nkola netukulondoola bw'anakkiriza enkola eyo no problem naye bw'anadda ku kiri nti yajja kuleetawo ajja kukola bibye nga bwayagala olw'okuba omukulu yamuwa obuyinza era amukolera ebyobufuzi bye ebyokututulugunya then tujja kubinsanya omulodi finally ensi yonna ekiziba Uganda nekiza oli mulonde abantu gwe balonda abalonzi gwe balonda mwaka 2016 ebyokwerinda bikuba abalonzi abantu bennyini abakuteeka mu ntebe bandyagadde okumanya like recent twala bibaluwa byafuluma ng'erinnya lyo kweriri era bazze mu Gweta Masaka bannamwe nabo batandise okubateera ebibaluwa ebyokwerinda byo omunnayuganda kuba omulonzi we akulaba waliwo hope yonna nti ebyokwerinda byeyongeddemu kuba biyitightened is omulodi safe ani ali safe kirungi ogambye nti ne bannamawulire nabo babatandiseeko n'abali mu gavumenti nabo babatta nalaba ne Betty Kamya alajjana kati ani ali safe fena twesabire nze byange nabikwasa Mukama Katonda yamanyi amagenda gange n'amadda kubanga byonna tubikoze byetaagisa byonna naye systems we zifa ziba zifudde osuubira nti ebyo bijja kusigala nga bitambulanga bwe biteekeddwa okutambulanga system ekooye ekaddiye oba weerinda so security system eyongera kuvunda kubijja nakututeeka ku bunkenke naye omulodi obubaka bwo obusembairi bannayuganda bannakampala neggwanga lyonna okutwaliza wamu nga tusiima bannayuganda kutunuulira nsonga zino mu bwesimbu bwazo yaddala ensonga gye twasookeddeko eya street vending mulimu abalina bayasi nga tayagala kuwulira awoza buwoza nti abo bagende jjukira naawe mu kibuga mwoli ate njagala okimanye nti situwagira nti buli omu atundire wayagala ekyo kyenjagala okujjako abamu kye batuteekako ffe tugamba buli omu atundire wayagala twagala system gye twateekawo eruŋŋamya nti awo wano totundirawo wano otundirawo tukuweewo layisensi tojja kunyigiriza wadduuka tojja kunyigiriza bidduka tojja kukola kino eyo system ffe gye twagala kibuga kino kyonna kyaffe omugotteko guzze tugulaba n'ensonga eziguleese tuzimanyi kugambye ennyanja abantu babakubye badduseeyo tebakyavuba abalimi tebakyavuba akasooli agw'ebbeeyi birala byonna biganye amakolero gagudde gaganye
abantu twongera kuzaala emirimu tewali abasomye bayitirivu bali mu butembeeyi n'abalala nnaku ezo n'amiri yakyambadde yagamba naye kangezeeko ndaba omutembeeyi afaanana atya yavaayo agamba bulijjo nze mukuba mutembeeyi naye ngenda kufuuka abalwanirira njagala olunaku lumu nga maliriza ebigambo byange ndabeko mukyala Betty Kamyoyo nga yetiisa ekiwabba ekibbo ky'amenvu atambuleko ku street amanye kiki kitegeeza Ssaabasajja Kabaka wange. Webali nnyo omulodi okutuusizaawo akadde okwogerako eri eggwanga. Oyo yabadde omulodi wa Kampala Ssaalongo Erias Lukwago ng'ayogera ku birwo mu ggwanga lyattu Uganda naye okusinga ddala mu kibuga kyattu Kampala. Byonna mu biwulidde eby'amateeka ssaako n'ebyokweyindabye n'ebintu ebirala byonna byataddeko essira. Tujja kuba nno tumufuna ensonga zonna we zinaaba nga waliwo ensonga endala tujja kuba tumweyongeza okulaba nga tutaanya ensonga z'ekibuga kyattu Kampala. Nkwebaza okuba nga obaddeko ku puroguramu esobye tusinkana olunaku olw'ebbalaza n'olwokubiri era nga tutunuulira ensonga ez'enjawulo. Nsigadde nze Moses Wamala, Ssaabasajja Kabaka wange.